Amaka gammwe mugaggyemu ebyobufuzi ebitajjawo obwavu mu nnyumba yammwe. Amaka gammwe mugaggyemu ebyenzikiriza ebibaawulayawula ewaka. Two things that I request for. Amaka gammwe mugaggyemu politics. Temugenda kukulaakulana ng'omukyala awagira mulala nga naawe owagira mulala, era nga mujja ne mukaanira ebyo. Mulina embeera yammwe ebamala gye muba mutunuulira. Mulwanirire politics ow'omu nnyumba yammwe. Abaana bammwe nga bagenda okuddayo ku ssomero nga sente mwaziwayo dda, buli kimu kyaggwa dda, buli kimu nga kyaggwa dda. Naye byogamba nti mpagira gundi, ate ne mukyala nga awagira gundi, oluusi omukyala n'atya okwogera gwawagira, muli mu bya kisiru. Ekyokubiri, amaka gammwe mugaggyemu amadiini. Atanaba kutegeera Katonda gw'otegeera yeetaaga kuwulira bigambo birungi ebiva eri Katonda omulungi oyo gw'olina, so si kuwulira bigambo bibi. Tomulaba nga ajjudde emizimu, tomulaba nga omwenzi, tomulaba nga atategeera, tomulaba nga ali awo yasibibwa bambi eyeetaaga okusumululwa. Kabe kasinge gwasaba ebyo ebisaala ebyekisiru gwe musibe. Katonda ayagala okeere ku makya oyimuse emikono, omukwase amaka go, omukwase omwami we, ŋŋendo z'omwami wo ozimukwase, omusabire byagenda aleme kutegana, akwase Mukama omwami wange gyagenda, akwase aleme kutegana, abeere mu bakozi so si mubategana, annyuke nga aliwo ekintu. Mukama tunakwebaza kulembera amagenda n'amadda, agenda naye aggumidde. Lunaku lwe balikeera okukuvuma ojja kufuluma nga amaanyi gakuweddemu, nga bw'ofuluma nga amaanyi gakuweddemu olw'ebigambo ebibi ebikukedde, bw'ofuluma nga olina amaanyi olw'ebigambo ebirungi ebikukedde. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Ebigambo ebibi bimalamu amaanyi, ebigambo ebirungi era eby'essuubi bizzaamu amaanyi. Abaami abo mubazeemu amaanyi, abakyala mubazeemu amaanyi, ababeere waka nga muli balokole mwe munnyo gwa famire. Munnyo bwe gukaawa tibinyuma. Oli ofunyeeko okunva ng'ozeesunga, enjala yakulumya obwedda, ogenda okukomba mu bwoti maama ng'omunnyo mungi nnyo. Omunnyo gubeera gwa kigero, omunnyo gubeera gwa kigero.